Nambazira Smaia, Namata Anet Mary, Mirem Namirembe Gertrude, Namingo Mole, Mirembe Hilda, Navia Brenda, Nav Kenya, Sandra, Nambavas Esther, Nabuembo Joy Teddy, Nakalega Betty, Nakasita Babiria Maria. So what you leader? Dimeha yaje Masaka. Yes. Nakara may be able to get against JU. Yes. Ono ye uli fashion juo ya gala uba chitendi, uba mpale omukolo gw'okoze oyogedde ku nsonga enkulu ennyo kwenza nyome ya tuyanzege abasomesa mweka Ono, a good president. Omukyala atwala eggombolola mitwa mukaaga bakulisa kubanga kino kituuseeko kikulu nnyo era mwe bulungi naye lwakuba ekyo tekineeraliikiriza ebyalamya amasannyalaze olunaku lumu oyige okikozesa naye kikulu kusala na kutuula institute twongera okwebaza obukulembeze bwonna obwa Temo Vocational azaamu amaanyi ate mweyongere n'okusoma mweyongere nebaza abazadde baffe obeerewo kumpi awo Nyabo tisansi okulawo. Temulowooza nti bisuubuddwa mu bannaffe nga musesemu katono. Kiraka abasinga mu buddu obusira bali eno. Muli be buddu? Obwegombolawo yeteekateeka okutuusaako waka. Abagizi baffe nababulidde bakola ebigezo ebya DIT. Tusobola bwe tunaasigala mu nsi nga tetulowooza kwongerako oba kweyongerako nga tetwegomba tujja kuba tetwegasizza ffe ng'abantu. Olwaleero abantu bangi banoonya emirimu egy'okukola. Nakera kumacha nagamba meya nawerera omwana naye omwana ansobedde noonyezaayo omulimu n'omubuuza mulimu ki n'akugamba gwonna oguliwo
kakati meya gono guliwo agujewa. Singa mwabayizi. Bia muso mie. Kuba gote wata aga kuno unya mulimu. Nze ngendo kuno unya. Bia muso mie. Bia vikendo kunde tera. Okuno unya. Chitone nyocho inokola. Kubera muyia. Kwera anga. Kulaga anti woli. Ebisigadde bijja kwekola. Muzimbe mwecho. Abazungu tebatusingako. Abazungu tebaina profession inti eno. Wabula baba tunulidde bitone. Abaana babwe bye baina bye baba wa. Botuna atayo kinga direction yeyo. Ngaba zadde. Tujja kuba tuyambye ensi okula. Mmanyi kati ne gavumenti ye kaweefube gweriko okulaba nti omuntu ne bw'aba asomye bityo olw'okuba emirimu gino egy'okusiba ettaayi egikyali mingi kyetaaga omuntu abeeko omulimu gw'omumutwe oba ogw'omumukono gw'alina era nga kino kye kikolebwa wano ekyo kikulu newankubadde waliwo amatendekero amalala lino liyambirako ddala ne bw'oba owa yunivasite mu kifo ky'okunoonya emirimu ne nga tonegwa olubege osobola okujja wano. Kuwanga bumanyi asibe mviri tasula njala. Tainza kubulua, tobu inza kuzibanga tafunye yomutuwala. Kakati bubanga wafuna degree oba diploma. Nga olumu hivi ntutemina bakutambula bulungi. Buoyita kwa wano nofuna yo skidding. Batulaze wano ntesobolo kuba fomo oba informo. Esobolo kuba ntongole oba itali ntongole mkutende kebwa. Chiba chikuyamba kubango inawo wotandikira. Era kigiwira ddala mu pulogulaamu eziriwo kati nga bwe mmanyi nti kati kalicyulamu empya ya bya mikono ya bya mutwe omuntu agenda ajja kumala nga senior four ng'alina eky'omutwe n'eky'omukono ky'asobola okukola omuntu ne kati ate kyatandikidde wano ndowooza bwe tujjawo bano ab'S4 kati abagenda okukola S4 bali abanaddamu okukola S4 bajja kuba bagwa mu ngeri eyo. Kati atera bwe bana abatandika senior 5-6 bajja kuba bagwa mu tulubeeri ate nga ne mu primary naye enkyukakyuka zijja. So tusuubira nti essomero lino ate abazadde muliwagire manya abaganda olumbaga nti enkuba teka za kyayo kakati bw'ofuna investor loko waffe n'otakola bubu build Uganda by Uganda n'oyagala omuchina yabajja bwa omuchina n'atandikawo akantu nkakano mudduka ne mugiraki. Nenzo ndoza kya magezi ba investor ba febano abafe baloko okubawagira tubawe abaana tubawa amagezi bwaba nti abaana tubadde tubawerera ebbanga ddene naye ate bwe tumaliriza okunoonya emirimu nago ne kufuuka mulimu. Olwaleero gavumenti yavuddeyo ne program egamba nti abaana tubasomese ebyo bye basobola okukola weba furuma ng'omwana furuma n'omulimo gwe. Gavumenti yaffe yavuddeyo n'ekyo. Naye ate ye munnange oba munnaffe Kawuma ne maama. Bo baakirabadde ekyo kubanga baatandika dda nga ne program eyo tennajja. Ssebo weebale okuba ne vision. Ssebo weebale okuteekateeka abayizi bano nga bwe tubalaba. Abalala nga tebannamanya. Nti mu kuweerera abaana tuba tubawa eky'obusika ekitavunda. Tubawa empapula tezivunda naye ate bamaliriza ne banoonya emirimu ku kiri mu ggwanga lyaffe olwaleero. Naye abaana bano nga ne bye bakola tubirabako wano olwaleero tulina obukakafu nti olufuluma wano bagenda. Batandike emirimu gyabwe bebezeewo batwambaze tunyirire nabo bennyini babenga bali bulungi mu bulamu. Abaana bano beewale nnyo mbakubiriza okwewala okwetaba mu bigurupu ebitagasa kubanga ffe wano tubadde tubakuuma nga tukuza omwana alina eddiini nga tukuza omwana alina empisa mpozi era mbakubiriza abaana bano obutafuna bufumbo buno bwe tuyita kawundo kakubye eddirisa kijja kutusanyusa nnyo nga tuwulidde nti omwana waffe afunye omulimu gw'akola
ate era afunye obufumbo obutukuvu asobole okusiŋŋaana ensi eno nga temutawaanya. Naye ng'okusingira ddala twagala okulaba nti omumuli gwe balese nga bakumye wano bagwongere maaso, beyongere okusoma, beyongere okukola emirimu, kubanga ffe tetubatendese kunoonya mirimu, tubatendese kutandika mirimu. Naye nga tusomesa abaana bano tulina challenges ze tusanga. Abaana bano beetaaga ebintu bingi eby'okukozesa, kugeza nga mu kutunga, beetaaga engoye ez'okuyigirako, ewuzi n'ebirala bye tukozesa mu kutunga. Naye abazadde oluusi balemererwa okubibawa. Ekirala ekisinga obukulu, abazadde balowooza nti kuno si kusoma, bagamba tusooka baana baffe abali mu siniya y'omukaaga n'ewalala ne basembyayo ffe. Naye ng'ate emirimu gino egy'emikono tukizudde nga mikulu nnyo, era tusaba gavumenti etuyambeko, wadde tuli masomero ga bwannannyini, naye tuyambengako abaana basobole okufuna ebyokukozesa okusobola okusoma obulungi, n'abazadde baffe abalungi beyongere okukitegeera nti emirimu gy'ebyemikono mirimu mirungi nnyo, kubanga abaana tebanoonya mirimu, bafuluma bagirina. Nali sisubira olw'embeera ezimu ze tulimu ewaka n'ebiringa ebyo, era abazadde bange balwanye nnyo okutuuka wano. Mbeebaza bambi, mbeebaza kuba beekwasa Katonda nange era nga bwe nsaba. Bulungi kuba kitutte ebbanga nga kino kirinze. Ndi musanyufu era neebaza buli omu ambeereddewo, abazadde bange, basomesa bange, bonna abaddewo ku lwange. Kubiza okukola nnyo nsobole okufuna capital nabo banyongerezeeko nkola ekintu ekirungi basanyuse, nga nabo mutuufu bawulira nga basanyuka okulaba omwana waabwe ng'agenda mu maaso, nga kibantaddemu ndabika nti nali nkyagala atera nga nkyongera mu maaso.